mulwadde. Gadi. Ange jaja. Owulira otya kati taata? Aja bobe. Bobe era akolera ab'omukyalo. Basime ntaana. Tomali agenda kusima. Emmere nakuwadde n'ogaana okulya. Emmere ki? Akawunga. Nekunogera ku bukatu nkuma owuuteko nako bunako bwakulemye okunywa. Kakati oba Gaguli aliruddawo n'omunnage ndakose ku kisode ekinene onyweko. Sevambola. Wangi. Kiki nga muli wano? Omwana wange mulwadde omulaba yenna nnaku ssatu talya. Oh, bannange. Gadi. Wange. Kiki ekikuluma? Nawasaba oba mulusujja. Tomanyi kikuluma? Semanga. Naye nnaku ssatu talya. Ogwo musujja gwennyini? Kati mbadde nnoonya seven mulage n'amugulirayo ku kisoda ekinene anyweko. Soda? Mukadde oli kuki? Ate owulira musujja? Ate ogamba soda? Kati ananywa ki? Omusujja alina kunywa mululuuza, kigaji, ebintu ebikaawakaawa bwe bityo. Teka tomuwe soda. Kangende nonyo mululuzo omuwawo aki akole kiki? Kangende nonyo mululuzo omalanga. Anywa mululuzo oba ekigaji. Osobola okufuna ekigaji. Bakwanagwe. Bakumpendulidde. Kale gwa wansubya ati soda ne baleeta ekigaji. Nja kunyegeza embaggo okinywe. Ha ha! Ndoza kati onyumidwa! Ha ha! Now, usabuzikula ibinge! Ha ha! Nyikaka! Kano! Kanyike bwati! Tiri! Kanzija onchikulagi! Ha ha! Ngambye, nyikawa neno! Subscribe! Eno, kathirito subscribe di! Toko mao! Ngo nyikani kano! Tiri! Akakabi! Kastabi veranga vyo nabili kiliya Omanya obupyabu soka wuo Babile bakuweleza notification Bulikapia kaso kilao Awitu geza katindoza nebwentema Sabu sikula ibu